Enduma nyo nyo nyo. Enduma nyo era ndetera na stress. Na nze kwa kuba ndi mulokole. Mfuna stress inga. Ngenda kuolta ya ngenga. Ngamba Katonda. Nsonyiwa bino sibina ko byinza. Ndi mukwasa Katonda. Ayambe gwanga jaffe. Omanyira kyempa stress. Nze ndi muntu ayarivinga ko. Olaba kati ndi senior citizen. Era ndina mu plan y'okwesimba ku bwa parliament ku representinga elderly people. Ekyo kitegeeza ndi mukulu konda bye Uganda gyeva ne gyeri ne gyeraga. Nandibadde ndina essuubi nti Uganda yandibadde egenda awantu awatuufu. Kale kintawaanya nnyo okulaba bambi nti ekkubo eritutwala awatuufu lye twatulooza tutuuseemu nalyo lifudde. Narabako ebyobote one sabi manya kwa ana lichari muto yateko yatwaro kule mbeze nkandi P3 over 4. Ne narabako Amin. Wanga Amin we are taking ira au we najira mu Kampala muno. Ne ndaba byonna bye twayita mu byonna nga bingi nnyo bya kubona abona okw'amaanyi nnyo. Amin we yavaawo twamala ebiseera kuva 79 ku kama 80. Opote we yajira waline wabawa akalulu ka 80. Okubona bono kwali wawo na kurikodinga mu kitabo kyange ka short time. Ne kali really terrible. Abantu bafa nga abantu batano mu nyumba sanga nga bafudde n'abaseto bamanyi bangi nabateeka mu kitabo kyange. Obululu obwo bwa 80 bwali bubi nnyo, bwali violent, bwali bwa bribery, bwali bwa bubi nnyo nga ba UPC nga babonyabonya ba DP especially. Kwe ekiseera ekyo nze nayingira UPM ne tugenda ne Museveni by then. Ekiseera ekyo Museveni baali bamulaba ng'akalinzi nakwakazze nga gundi bwazze nga Bobi Wine. Naye ffe abavubuka netumweyungako netumwawukira netugamba tugenze nono naye ng'obululu environment katugira batesoboka. Awo President Museveni we yagambira nti nze bwe mubba obululu neno virus gyendaba ate mububye na bribe zonna mweziri nze ngenda mu nsiko. Era nga bwekyali bakawejera abo bwobabuuza nga bagenda kwenominati nga bazanga nga roadblock ekiro kyonna nga toyitawo. Nzijukira oba balina 40 members of parliament ba UPC nga tebeesimbye bali unopposed kubanga bali baba oluganda olusulundema nga babastopinga nga bakafyu nga biki byonna nga ba roadblock nga basibawo olunaku lwonna nga essaawa ne zibagwako. Kale muzeeyi n'aganze ngenze mu nsiko n'agenda nze banyina zibali eyo my uncles my nze saagenda munaye singa nange nali sizadde bwana bwange buto nga ndyawo ntidde ndina okuba nabo oba olyawo nandigenze. Naye ne tusaba nnyo dictatorship yali mbi nnyo wana bantu ne tubonaabona abantu ne bafa ennaku yabana Luwera baruwero bebasinga okukitegeera kubanga mbiwandiise na mu kitabo kyange naffe baali nga batuyita b'ennyindo. Nze nali nsomesa nakawa naye nabonaabona sajja bamuyita wani naye nga bw'ayingira nakawawo ng'alabayo bana b'ennyindo mugende mugoberere Museveni mu nsiko. Ne tubonabona ne nakawa navaayo nenekweka ngende nfunawalala. Kale awo nga bwe tusaba ab'eruwero bonna ne bafa obuwanga bwa ruwero bwali bwa kitalo nnyo nnyo bwe twabulaba ne bajja Museveni n'ateeking over Kampala ng'alwanyisa violence y'obululu okubba obululu bribery mu bululu ne dictatorship ebintu ebyonna ng'abiwanyisa ne tuba happy nti era olwaleero kati tufunye najja ne 10-point program so nanga nungi ngatula nti Uganda kuruno etandisa fresh. Nayeyongereyo waguru bwe yatuuka mu North. Abe mu North yakyo riteeso kine bamugaana.
Kubange vya Uganda vize vila ba tribe eriwe ndara weja barara bajichawa. Kachava teso, abachori, abobo namu nosa barango, neba mu resistinga, neba mu gana. Kiba faba teka ko rebel activities. Katurebwe joe, yari mura kwena, neja nevamo konyi, rebel activities on estuare miaka avili. Museveni nga arwani entaro mu north. Abantu neba fa, simanya ba mukura, kiba abachora abo nabarango, neba tukano kubateka mukachi, mu karanti mu gundi bajita cheyo nga internal displacement ne baba internal refugee baringa refugees internally mu gwanga lyabo emyaka agabiri ojukira nene ndware ne yakwata bana bacholi yokukankana bajita Nodding disease. Ebyo byonna ebyo byava mu nnaku eyo yonna. Kati ne tulowooza, Museveni alwanyisiza ababba akalulu abamazeewo, badikiteeta, ba violence. Yongeddeyo wagula eyo n'alwanyisa ba rebels bonna n'abakonkalinga. Kati twandibadde tulowooza nti oba byonna ebyo abikonkalinze, ye n'afuuka lidda omulungi mu Uganda. Kubanga yali arwanira demokrasi. Constitution tujikoze demokrasi kati kubanga ye nanyini demokrasi ali wano. Ajirwani deroza nti demokrasi ajilese. Kakati nze ekibuzo kyembuza. Kati bano bonna abafa bafiira ki. Kubanga ekyamulwanyisa. Kujja kw'ebyokubba akalulu. Kujja kw'ebya election violence. Kujja kw'ebya dictatorship. Yabirwanisa nakora ki nabijjako narwanisa rebellion najimarawo emyaka agabiri geta kwa etano yomunsiko mu myaka abiri mu etano yona ewedde nga Museveni agezaako kulwana na secure Uganda kiteke mu Luganda mu Luzungu Uganda naji securinga najijja mu rebellion ajije mu dictatorship ajije mu election violence bya atayagala kati aba bantu abafa enomera banange narabye bugiriyo bajinje narabye mirambo narabye abana nange ndi nabana nkubulire narabye abana emirambo mukubu omusaye emitwe yone yatise Enebuza Yesu Katonda waffe. Runo lutalo kati lwe tuliko lwaki. Lwaki. Lwandibadde luvaawa kubanga nanyini kulwana. N'abirwanyisa byonna oba yabimalawo. Tuke tugende mu demokrasi. Kati ekirwanyisa abantu bano abeesimbye mu bululu to promote demokrasi. Ne babakuba. Ne babatta engeri gye babatta. Ne tubeera nga bali mu lutalo omukifu ky'obululu lwaki Dokita kirina ng'ekimugesebwa nti Pulezidenti Museveni ne gavumenti balinaga bagezaako okuintimidati ng'okutiisatiisa abavubuka bana bazere Bobi Wine baggwemu amaanyi badde eri bazinga emikono batuule baleme kulwanirira kye balina kulwanirira oba babatiisatiisa oba bakola ki njagala kukigamba kiriyali leero wano tuteri omunya Uganda yandibadde afa kati. Ekigambo ky'omukulu buli kiseera ng'agamba iwe crush you. N'akagamba emirundi mingi ne ngamba muze. Bano abantu b'okurashinga bonna oba banoosi oba bavubuka oba ki bonna bana Uganda. Mu Uganda muno twandibadde tetufa. Yes, COVID ekutta ate COVID onagikola otya. Naye ne mba nga muli mbuluulu. Neno olabira ddala nti lutalo. Ate nze njagala kubuulira Abannayuganda bampuliriza. Nze navaayo okimanyi ngu movement najja ndi muntu wa movement najja na embracinga movement. Kiki kyentakola n'omugongo gwange gwafa. Netoolola nkola constitution. Netukola constitution empya ngu tuzimba Uganda obupya. Really, mu butuufu really. Omunyayuganda yandibadde taffa leero. Wagezaako kwesimba mu kalulu.
Vange Charwanisa President Museveni was alete wano democracy environment. Abantu bonna babeba dembe kwesimba nga bwe baagala kwesimba. Na ye mukimanyi entalo zino ez'obululu ezo Museveni's government we byatandikira. Besigye bwe yavaayo n'agamba nti njagala kwesimba ne President Museveni. Entalo we zatandikira. Saagala Abannayuganda si wagira abo bonna abatawulira biragiro bya COVID. Siba wajira. Na hicho neti genda maso, government eno yandibadde ekisuubira, nzenga na kisuubira. Kwanga zemwe na kisuubira, na suubira nti bwe bateekako okulonda. Na bino ebiragiro bya COVID bye bataddeko. Nga Uganda nga bwe ngimanyi. Uganda rural based, zino za scientific elections z'obagamba. Tebalina TV zonna ze banaalabirako candidate. Tebalina radio zonna ze banaabawulirirako. Tebalina internet MDs gye banoonyezako obululu. Ne ngamba nti ebyo byonna tebisoboka. N'olwekyo kugamba scientific bijagana. N'olwekyo katuteekeko emergency. To declaring emergency obululu postponing ku myezi mukaaga. Tuongereyo ng'emyezi mukaaga. Ababadde baakulonda February. Kati twandibadde tukutadenga kulonda mu August. Naba bw'otutuuka eyo oboolyawo COVID ejja kuba ng'erinaweeraze. Singa ngubagenda kulonda. Kakati nze njagala kukubuuza. Gw'olowooza President Museveni amaze emyaka 35 afuga Uganda. Teri atamumanyi. Buli wamu wonna. Singa tagenzeyo nabweru ne bw'abeera ku TV n'anoonyeza kwa akalulu. Buli emu yenna amanyi. Teri amunoonya kumulaba, twamulaba dde abantu bonna baamulaba dde. Naye bw'ogamba ng'omuntu Nancy Kalembe, teri amumanyi. Muntu naye nu yaliko pulezidenti wa FDC kumala sometime. Abantu bamuliddeko, abantu bamumanyiiko, tumukunde naye abantu bamumanyiiko bali bamuzeeko. Naye amuli yati naye yakaba gundi yaliko MP ensi yonna eyinza obutakumanya kujjako obwoboli matende kujjako ng'olinga matende naye yaliko bwe yafuuka pulezidenti wa FDC naye abadde tanamanywa nnyo n'olwekyo amuli yati ne gundi ne Kyagulanyi abantu abapya satini abapya ate abalaga nti balina substance bayinza kushakinga tawanya bayinza kutawanya obululu batwaleko abo be batayagala government betayagala abo betaddeko otalo lw'okubakuba okutta abantu nebyekyamya muki mu COVID yakuba besigye nyonda amamotoka kinga okutuuka bwe yabivaamu kati waliwo COVID ekyokubiri Bobi Wine bwe bali mu paramenti ne babalinnyira ne babakuba emigongo egyo ne bajjaasa banamboozi baani waliwo COVID bwe baagenda eyo Arua okulonda ani Kassian Wadri okufuuka okwona okwaliwo byonna naki waliwo COVID bwe baagenda wano Busiro bagiyita wa Bugiri waliwo COVID ate Rukundi waliwo COVID. Ekikulu kyali kulwanyisa zaali ba elections balwanyise abalabika nti balina amaanyi bayinza kujja yakalulu. Kati gavumenti yaffe abantu bonna abalabika nti balina amaanyi mu opposition bayinza kutwala obululu awo wateekwa kubaawo emundu n'olutalo. Okiraba kale kiruma. Kale kiruma nze ng'omuzadde. Seven we yajja wano ne 10-point program ne tukola constitution empya. Kiruma kulaba nti essuubi lya Uganda lyalirize ligenze. Naye mbadde mu Uganda muno emyaka egyo gyonna. Tekibangawo ekigenda mu maaso mu Uganda. Emundu ne mazima ne bakuba abantu emusana. Poliisi namulidde ekiro. N'agamba ffe tujja kugoberera ebiragiro kutuuka bwe binaakyuka. Nze simanyi oba ebiragiro byagamba nti nfulume mu ttabanya Uganda. Simanyi ebiragiro mu Uganda muno ebigamba poliisi
ntumufurume mutabanya Uganda kiri Ugandans nena muri de kironga agamba kwe tuli tamindi tugenda kubatta atengo omukuru bulijonga amulira agamba wishar crash narabye mitwe yabana wansi mutakeru crash narabye bodies wano mukampara juzi naraba mova at least wano mukampara bagamba nti world demonstration na yeyo bugirire yo yemudi basanyu sokulaga muntu wabo wabade yo demonstration eh na yenze ndine naku ngo muntu miliya matembe abantu bagamba nti miliya tayagala NRM en ababa abagamba nti sagala NRM njagala kubagamba nti nze ababa jirinye basi eno yandeka kukubo fwe batujja mu basi ne batusuula ku kkubo abapya abaali tebalina ebigendererwa abaali tebalina vision ya Uganda abaali ku vision y'embuto zaabwe abaali ku vision y'ebyabo byokka ne balinnya basi abo be bagamba matembe tayagala enare matembe njagala Uganda ne Ugandans njagala Uganda ne Ugandans kusinga ekintu kyonna ekirala ate njagala gamba nti kyetwali tutaddemu constitution term limit bwe yavaawo nafuluma parliament nenkaba kubanga namanya nti Uganda empya gye tubadde tunoonya etulemye kati juzaawo omanyawo we bangobera ne banzija mu baasi kati juzaawo ne bajjako term limit age limit ye nunjagala kubuuza abapolisi ba Uganda bwe bakwa bwe balinnya kkooti ne barepinga temple of justice abantu ne bakwata emigo ne bakuba bantu mu kibuga muno waliwo covid waliwo demonstration naye bwe olaba ka resistance akazi akaliko amaanyi awo gavumenti ya Uganda etekwa kukalwanyisa kubanga yo teyagala opposition at all. Naye ekisingayo okunduma bwe nalaba emirambo juzi n'emitwe y'abaana erishatadi yonna on the street down nengamba nti ddaladdala abaana Uganda tufuukidde ddala helpless and hopeless tuli mu buliri twebase tusirise abaana baffe bafa nga mwe bafa ate abapoliisi ne bafuna authority kugenda ku TV bagambe ntife tujja kutuukiriza ebiragiro nga bwe biri nze ekyokugamba nti bataba na Uganda sikimanyimu bw'oba ogamba ebya covid SOPs ana yasooka kubimenya muntu yamala kuleeta ebiragiro mu paramenti ne babipasinga n'akwata ekkubo n'agenda shema n'akubanya enkungaana ono mukora n'agenda soroti waabwe ngubataddeyo city oba yali mbaale n'agamba nti eno city ye the best city nga ayise olukungaana teriya yabakuba teriya yabakwatako minisita wenyini owa health n'agira enkungaana olukungaana olwo natwaliraba teriya yamukuba mundu ne bajja anite n'ateekayo olukungaana lwe teriya yamukuba wano primary za NRM bebagulawo do abantu fena twali tutidde covid abantu mu Uganda bonna baali bagante covid katugye kweke tuse bagenda kulaba bananyini biragira babirese bebabisoso okumenya ne bagenda mu NRM primaries ne bakolera ddaladdala covid nga aziteriwo abantu baffe be mu kyalo tebalina covid bali eri nga bali bulungi ana yabatuusa ku covid ye elections za Kyagulanyi oba election za primaries na behavior yaba NRM sabamu aba Delta TV eddoboozi lyange lino muliteekeyo bulungi abaana Uganda baleme okugumaazibwa abaana Uganda mulekerawo okugumaazibwa mulabe ebituufu nga bwebiri mubirabe mbigaane mugaane mutaase Uganda abantu beeruweeru blood zaabwe zaafa banyanya zibaafa bali eyo babwana ba Victor bwana baserwanga ba aganyira nzijukira
Abana emi vokaba vokaba. Gabarwanira Uganda. Oloza kati. Spirits is away. Tezechu sa Montana. Banoba tumwine banaba tugamba. Tujja kubatta. Tumwine yarwana yeka. Abo bonna bonna bafa teyarwana nabo. Kati ali wali agamba ajja kututta. Ekyo kye kyamutwala mu nsiko. Singa gavumenti eri gavumenti eyagala abantu baayo. Ate nga yali etegedde nti abantu baayo b'ekyalo. Si bayivu. Tebali very knowledgeable ku bino by'obagamba bya COVID. Bo babadde bungi lockdown nga COVID teriiyo. Nemuvaayo nemuvaayo na NRI mumwe mwennyini ne primaries ne ba ministers bamwe nemulaga nti actually ekintu kiri bulungi okugenda kwekukungaana nabo ne bafuluma ne bakungaana gavumenti kyeyandibadde ekoze nze ngamba bantu badde bakwata zino ba micro manyi zino ze bayogeranga mu kyalo we batubuulira enji emizindalo gine minene. Bandi badde bagenda ng'omubyala ayimirira wanno omuzindalo gwe n'agamba nti abaaye ka mbabuulire tuli mu bululu ne baneemusigala awaka waakirwa gye batono naye COVID ndi mu nnyo. Tumanyi mwagala kulaba kandidate bamwe naye twandibaagaliza muleke okufa mutuuke ku kulonda. N'olwekyo temufanga kandidate bamwe ne mufirwa okubalonda. Kugamba ne bababuulira everywhere ne bababuulira ne bababuulira. Naye bo kye bakola bavuddeyo beekunganye balina risiki ya COVID babongera mutiyagasi babakubye ne babatta abatandifudde COVID betandise gavumenti ebasse n'amasasi kati nze neneebuuza eddagala. Mbadde nkubuulira bana batandika okubyonoona COVID n'abantu ne balowooza nti teriiwo. Ndabye omanyi waki nga zi videos mu campaign era naba NRM nabo mu campaign zi nakabalabe bw'emirundi nga mmeka nga bangi baliwo bazina naye sinalabangayo essasi oba omuserikale. N'olwekyo nze ngamba mu butuufu kampeyini zo ziremye kubanga kampeyini omugaso gwa kampeyini gw'abantu kuyimirira abakandidetsi baadressinga abantu baabwe kaakati ab'opposition betulabanga main opposition candidates opportunity ey'okuadressinga abakandidetsi baabwe kubagamba manifesto yaabwe egyeganye eremye era babakuba beetoolodde naki naye tebalina gye bagamba bantu kye bagenda nakukola. Awulidde naye President Museveni afuna opportunity ey'okugamba abantu be n'eggwanga lyonna gy'ayagala kukola abantu bo tebagifunye. Njagala kukubuulira nti si za meeting zokka ne ku TV ne ku radio babagaanye babagendayo za TVs most of the TVs na radios basanga babagambye temuhostinga bantu bano basasudde sente zaabwe zifiira bwereere bwe basobedde ne bazirinyisa ne ziba nyingi. Nali mbuuza naye lwaki mu abantu abalala tembateekawo abamawulire some of them ne bangamba nti naye maama ffe tukubuulire naffe tukyayagala ne mmoya ffe mu field mu kampeyini bamulekewo. Bamulekewo yagenda kampeyini abalala bagende eka abantu baffe balekerawo kugira kikufa nawulidde naye electoral commission nabo bwe boogera nze sinza anti kyenva sifuna mulimu ng'ogwo nze sinza okufuna kubanga singa nali chairperson electoral commission nandilangiridde nti kampeyini enjereke zitulemye nzireke olunaku lw'okulonda abantu bagende balonde anaita maitemu naye nze nkuba omulanga please electoral commission namwe abapoliisi abalayira mumujja kutuukiriza ebiragiro byammwe bakubira mulanga abanayuganda bafa bafudde
bachafa bakoye bakoye electoral commission please rangirira campaign zirekerao ndaba tusigazaye na kuntumu webarabye bamulabye watanabala kuti bamulabye tugende mu makaga fwe tulingire tukume tunagenda ku voting yo voting oloza kuchando obana ne Dr. Obane results is in a zoza with data. So, COVID, first of all, election seasonal. Time yazo yali squeezed. Kuwa COVID. Feche tuwari tugambi enti election zi, wachite tuzileka. Nenze njagala kubuza ngumu mga wampuli rizaba. Katidara dara, mkampeni muno. Elections zisigenda kuwa hako. Balabye mu mugaso gwonna ddala ddala wali wagulabye kujjako tulabyemu ennaku ennaku z'abantu tufa abantu mu tawuni wano demonstration zatuka waliwo omusajja yali ave ngo bakusyenyi obejema musajja yali ngoagenda wansi aize kulaba baana be n'afa abantu bonna be bakuba emitwe yonna blood mu luguudo kati tujjemu ki ate nga President Museveni agenda kuyita mukalu President Museveni yagamba nti akapapula teka mujja mu ntebe. Ekyanamusinga dda kati buno obululu obwa formalite buno obwa formalite buno ddala ddala bubadde butuufu okubaawo. Tugenda kusomogera kwesiga okukiikirira abakadde mu lukiiko lw'eggwanga olukulu abakadde ogenda limaze ebbanga teriwulirwa mu Parliament. Ekyo nakyo kyanaku nnyo okubanga nze ebyokwesimba mubululu nali mbyamukidde nali mbivudde mudda kubanga nze nakola nagenda mu politics ng'ekintwalayo lwana lutalo my President Museveni agamba ye ssaabalwanyi naye yalwanyisa muntu n'amasasi naye nze ndwanyisa omumwa gwange ng'essasi lyange Katonda lyeyamba era yalimpa bw'osoma Isaiah chapter 49 awo sura ya namwenda kuva mu musolongo gw'okusooka olulimi lw'okusooka kutuuka ng'okulwokutaano mukama agamba nti yampa olulimi lulingaekiso lugende gwogere lulwane entalo entalo zeyampa zauti obwento justisalfen against just injustice and fairness ndwanyisa entalo ndwanira abateesobola abateebaasa abanaku neemeyinire nga ndwana olutalo abakazi n'abaana bawala nabo bayisibwe ng'abantu ng'abantu balala ne nvaayo kyenvo neebaza President Museveni omuwola era njagala nakyo mukiteeke munnyo kubanga abaana abalimba bagamba nze simwagala mwebaza kubanga singa teyajja olutalo lwange lwali mu mutwe muno olunduma nga sinawe ndwanira okulwana ku bakazi n'abaana bawala naye bwe yajja n'aleeta environment egyo yamala emyaka yaffe twamala emyaka yaffe ndowooza nga 15 egye nalimu environment COVID first of all election seasonal time yazo yali squeezed kulwa COVID feche twali tugambye nti election zi lwakite tuzireka nenze njagala kubuza ngumu nga bampuliriza bano kati ddala ddala mu kampeni muno ne elections zigenda kuba hako balabyemu mugaso gwonna ddala ddala wali wagulabye kujjako tulabyemu ennaku ennaku z'abantu tufa abantu mu tawuni wano demonstration zatuka waliwo omusajja yali ave ngo bakusyenyi obejema musajja yali ngoagenda wansi aize kulaba baana be n'afa abantu bonna be bakuba emitwe yonna blood mu luguudo kati tujjemu ki ate nga President Museveni agenda kuyita mukalu President Museveni yagamba nti akapapula teka mujja mu ntebe ekyanamusinga dda kati buno obululu obwa formalite buno obwa formalite buno ddala ddala bubadde butuufu okubaawo Dr. Tugenda kusomogera kwesiga okukiikirira abakadde mu lukiiko lw'eggwanga olukulu.